Endobeso. Ndaba mukaaga tonzifuna tifama ekintu ky'omuziki. Naamu gyebale. Erinnya ndabako naamu liggwayo litya? Namusisi. Obulamu butambula butya? Obulamu bulungi ssebo. Bulungi? Nsiibye bulungi. Kadima ku Beta FM nzaakube ndi ne kaboggoza? Naye mbadde nkunoonya nga naye tereeramuko ka network. Mbadde nkunoonya nga nina kizibu ki? Kadima mbadde n'omwami wange myaka 10. Ninamu abaana 3. Naye twafunamu obutakkaanya nga womanyi ebyamaka. Nansuula mu nnyumba agenda nawasa omukyalo omulala kati myezi 3 nga tadda waka. Mbadde mulwadde ebiseera bino byonna. Nagenzeeko mu ddwaliro genda okunkebera nga nina akawuka ka siriimu. Ng'olina siriimu? Ebiseera. Nemukubira gye twogere yagaanye ate nga akawuka ako ye yakandeetera yakansiiga kubanza ekimanyi ebbanga lye mmaze naye siri mwenzi kitambula akawuka ako ye yakansiiga. Okay, namusi okola kyokola mulimu ki? Ntunda manda. Otunda manda. Okay, kakati webakebera ng'olina akawuka eddagala walitandika? Eddagala nalitandika naye eddagala ndimira sirina bujjanjabi sirina kyakulya kugamba nti ndiko endabirira kuba n'obusente bwampa butono era nga omanyi omuntu nga naye ng'abukuwa bwo abumpa naye abuteeka ku ssimu kati mbadde njagala nnyo nnyambe kubanze mukubira gye twogere agaanye mukubire oyogereko naye bwe kiba kisoboka tugende naye mu ddwaliro batukebere nga tuli babiri atandike eddagala kubanga aleme kusiiga baana b'abantu balala bulwadde aleme bakolera kima atandike eddagala. Wamukubira essimu n'omugamba obulwadde nti obulina? Namukubira essimu nga baakamala okukantema mu ddwaliro mugamba bankebedde nina akawuka ka siriimu n'agaana nenkubaliza ebifaananyi nenzimutera ku WhatsApp nentuuka n'omuwa omusawo eyankolako byonna n'abigaana. Kakati gwogamba nti omwami yakuleetera obulwadde? Omwami yandeetera obulwadde. Okay, obaawo mwenzi? Mwenzi mumanyi mwenzi. Ono omukyala gwalina amaze naye ebbanga ki? Mumanyidde emyaka 2. Amwinamu abaana? Amwinamu abaana 2. Ayinza okumumanya myaka 2 abaana alina 2 n'atera kyenkakasa taliko oyo yekka kuba bba wange mumanyi mwenzi. Okay, kikyosinga okwagala nkole? Mbadde nsaba omukubireko nga nnyamba nakkiriza nitugenda mu ddwaliro ffenna ne batukebera nange ne banziramu atandika eddagala aleme kusiiga baana b'abendi bulwadde balala. Gw'omanyi otya oba aliriko? Aliriko kubanga bwe namugamba nti ndi mulwadde ye n'aliyakitinga n'alaga nti tabumanyi embanze ndi mulwadde nze nabwereetera. Okay, kakati naamu wange obadde oŋŋambye okuva lwabumanya wayiseewo bbanga ki? Wayiseewo emyezi 3. Okuva olwo wamugamba taddanga? Taddanga. Naye nga mwali mwegatta bulungi nnyo biki? Kakati yanyiiga? Mukazi oyo yamutabula era nga omanyi omusajja omwenzi mwami kadiima. Musajja alina bw'afuna omukazi ow'okubiri akyusa embeera. Abaana baba wa school fees? Abawa. Kati gwe kyosinga okwagala ategeere naye atandika eddagala? Atandika eddagala. Okay, baawo yanyi? Ye Kizito. Ye Kizito. Kati tovaako ng'olabye. Mwami Kizito. Wange sebo. Nkulamusiza taata. Ayi sebo nange nkulamusiza sebo. Akawungeezi katambula katya? Akawungeezi kalungi sebo mpazi mwoyo. Naye sikuwulira bulungi eddoboozi? Mpulira bulungi. Oba olina by'olya? Era mbadde ndi mukulya. Kakati nze bampita Kadima nkubidde ku beat wano ku radio. Wange? Nti nkubidde ku beat wano ku radio. Ku radio beat? Esebo. Kakati nina omukyala eyankubidde essimu. Omukyala ono bamuyita Namusisi. Namusisi. Angaye nti mukyala wo mwinamu abaana 3. Namusisi mumanyi. Omumanyi mukyala wo? Namusisi. Kakati mukyala wo nange nti bamukebera nga alina obulwadde bwamukenenya. Okimanyi ekyo nakyo akigamba? Yaŋŋambako naye ate nze nga sirina. Wangi? Yaŋŋambako nga ate nze bbaawe sirina bulwadde era ensalawo ne ŋŋamba twakole tutya? N'osalawo mukole mutya? N'ensalawo tujja twawukana
paka nga tumaze okwetereza mu mbeera yonna. Okay, kakati omukyala ngambye emyezi giringa 3 katokya waka anti olw'ensonga eyo lw'okuba yaŋŋamba nti ye bamukebera nga mulwadde naye nali badde nkola ki bw'obeera okay, kakati kiriwo taata wali ogenzeeko ne bakebera obulwadde bwa mukenenya? nze bankebera ssebo nga ndi mulamu. Bakebera ng'oli mulamu ng'oli wekka? kubanga mukyala wange nina abakyala babiri. Omukyala wange ono gwe nina ewaka n'omukyala oyo. Naye yogerako nnyo nti omukyala wange gwe nina ewaka n'oyo omukyala. Kakati ssebo kyeŋŋamba ti kakati ati nze bankebera nga ndi mulamu kati ye obulwadde yakujjawa. Okay, bakebera mukyala wo ali ewaka ssaawa atali namusisi baamukeberako ye? ssebo bankeberako n'omukyala wange ono oweeyo ne basanga nga ki? ne batuzola nga tetuli balwadde. Kakati ate oyo simanyi ki bulwadde bwe yabujja. Okay, kakati lwaki tewakkiriza ne bakkeberako ne namusisi ono obulwadde nga mulimu embi? Anti kakati tusobola kugaana. Kakati ssebo kati bw'obanga gwosobola kiyimiriramu tusobola okusalawo naye ne tugenze nefuna transport nejja ne batukebera ffenna nga mulundi gumu. Ne babakebera mwenna? Okikkiriza? Ssebo nkikkiriza. Namusisi omwami owulidde kyagambye? Kakati taata olina ddi obudde tugende nga kwendi omukyala kwali naawe nga kwoli? Mukama wange ne lubeera nkya. Oyo tetujja bimuyingizaamu oweeyo. Oli ready? Namusisi enkyawo oli? Okay, museeyi olinayo gye tusobola okugenda oba nze nfune ewange? Mufune bwe mwagala memuwulira nti muwulirawo emirembe. Tufune wetwagala. Namusisi obeera wa? Oyo abeera Kyengera. Babeera Kyengera. Kati ssebo nze ngenda kukola bwenti. Kati nze ngenda sasula transport tugende ffenna gendi batukebere ffenna awo. Nze tukanyiza nze nfunewo? Ssebo. Kale Namusisi nze nsaba tukwatagane enkya. Mukama wange ogambye obudde bwonna? Obudde bwonna gwoli oli free. Kale ssebo tweyanza nnyo tweyanzeege. Ojja kulaba essimu yange nga kkubidde. Namusisi omwami asazeewo tukwatagane enkya tugende ku musaayi. Aŋŋambye oli Kyengera. Nze nsaba tukwatagane enkya ssaawa nga 5 ku makya tugende tumalewo ebyo eby'oluvuuvuumo. Kale mukwano tweyanzizza nnyo. Tujja kukwatagana enkya tulabe. Ndoza kiyise mu bulungi ky'obadde oyagala. Nyumirwa omuziki n'ebisesa kigenze kitya ne Kadima Namayanja ne Anko Kabogo ekintabuli ky'omuziki kisinga omwami yagamba talina mwami yagamba tayoolanga kale tayoolanga katulabe ate mune tunagamba tutya. Kadima webale tuweereza ono ani ematugga ndowooza omusajja omuwulidde wuyakkiriza Namusisi mukwano mira eddagala tofaayo. Mira eddagala mukwano kasita omusajja akkiriza jje Kadima agenda bikwasaganya ono ani ematugga mubinkwase enkya. Nze nno kyendaba Namusisi ebbuba lyeri mukozesa kubanga singa oyo omusajja abadde mulwadde abadde ajjaggaana naye olaba alemeddeko nakkiriza nti wamuwulirira emirembe. Namusisi weetereze bbuba lyeri kukozesa mbwasaasira baana b'abandi obasaasirako kigwobaza Mama Linda ekawuko mpola Mama Linda wani Kadima we bali kuweereza ssebo omukyala oyo mwebaza nnyo ekintu kyakoze ekyokwewaayo n'asalawo babakereze n'atasaasanya bulwadde. Musaba abe mugumu ajja kuwangaala kyabakola akozese bulungi nnyo eddagala. Abantu bangi balwadde naye bawangadde balina emyaka 3. Saba Mukama Katonda amusaasire amutaase embeera eyo gy'alimu obutabweraliikirira ajja kuba bulungi amafaadi kulukulire. Naye muno ekintu ekisobokeredwa bulungi nnyo nange nalina mukulu wange nga ayina obulwadde kyokka ate nga omusajja gwalina ye wakatabulina era mukulu wange yakadda naye omusajja waali bannange naye ku kikumi osangako omwakkiriza ogenda okwekebeza n'omuntu gwe baga nti ayina obulwadde musajja muzira namusikeera ku makya. Haji Kadima Anko Kabogoza mwebale tuweereza Haji Kadima Mungu akuteeremu baraka mu byokola mu mirimu gyo bambi webale kwasaganya abantu abo katulinde ekiddako naye tekitegeeza nti omuntu bw'aba n'obulwadde nti badduka mudduke oba olina mulina okutuula ne mwekansolinga oyinza okudduka nga naawe oyina nze namannane namaliga mukatabusa obungi abagigenzi kutaka
kale webali nnyo webali eddala Kadima anko kabamwe bali kuweereza Idite Saudi kati ko mutabbizi omukyalo oyo muwulidde bulungi omukyalo oyo yeetereze atunulemu emabega ate bambi omwami mwagadde that means omwami talina buzibu naye omwami wabanga kuwa buli kimu abaana abasomesa muleke nayiga Idris ali Saudi Arabia abateeseza muli bangi nnyo bannaye sobola bamalayo kandabe Haji wanaagamba atya Haji Kadima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mukwano we bali kutuweereza amwe amenyenze Haji Kasuli Rashid ngambira kabowa kigenero ky'omukyala kati akifunye kyakumatiza musajja akakasente obulwadde abulina naye kyesigadde neebuuza teddala omusajja wabanga obulwadde tabulina kiki ekinaddako mwana muwala oyo abasigala nga bakyalina ebbaawe oba nabo baawukanira ddala katulinde ebinaddiira Hajati wuno nzisigadde ndi Haji Kasuli Haji Kadima mukwano we balatuweereza amannya Hajati Namponyiwa ne Kabowa banne ndabanga akaweddemu kubanga omwami bayinza omukebera nga abulina ddala ayinza okugamba oyo gyali nze mbadde nsaba omukyala abeere mugumu bagende mu ddwaliro babakebere alabe ekiddako omwami bwaba tabuyina omukyala agume kuba kati bakula abaana ne bakula n'abakulu ne bakula ne babeerawo nsigadde Hajati Namponyiwa Kabowa okay kale njagala bebaza mwebali nnyo mwebali ddala enkyandooza njafuna tulina clinics ez'enjawulo zetwesiga omanyi sikiririza nnyo kale sijja kugendayo nnyeeyo nja kubatwala ewalungi kyoba omanya enkya amawulire nja galeeta baisaawa nga 5 ez'okumakya ngenda kwasaganya abantu bano ekiro ky'olwaleero tukwatagane tugende tubeere nga buli kimu tukimaliriza enkya